Gasimba ganene bana mawulire wano ku Radio Simba Peter Kibazo mu studio zigikwanjulira Siraji Rubwama Ahmed Katerega Musazi Aisha Kabanda Chazo Womushana ne Muwanga Kivumbi Full House bila kuraisha badanga nti why lero nga Full House njabe butambala bonna gye bali nti why baatugamba mbu kutekola ki tiva muto liyo yansubiza nti twawandika ku mujozi visit Kampala kina costinga kyo kugamba nti visit Butambala namwe mukole timu y'omupiira ye Butambala tumutujje kakajanja ne bayina abamegganyi tinga timu kya featuring mu kumegga Butambala yo wabanga abamegganyi bano bampambidde nande nerabiddeyo kya results za A-level za komiyo nerabirayo n'aba eyo vayo n'Abafghanistan abakubiddwa tawicheni mpozi ne okutasasa nerabira n'okusasira n'amawe munaffe Sereko Muhammad wa CBS yafiiridwa kitaawe ninde Moses Bayola siraje mawulire vayo njagala ku bijambiya ebijambiya okufaana ne object endala busaale ne mundu na biki bintu bya kitemu ate bulituuka awantu kulwala disiwaga nti eyeyo munyumire etali bantu kitegeeza nti waliwo obuzibu obw'okukuuma bannayuganda abantu wano mu Kampala tusobola kwenyumiriza mu kamera nti yadde ebintu bibaawo baga nti twabalabye ku kamera nga badduse naye Masaka abantu baadde basigazza kintu kimu kweddaabulula mu bizibu bibabaddemu n'eggwanga lyonna tebibaddemu bwe bituuka ebijambiya ebitasosola kino na kino nga wetaaga kwongerayo bajaasi kuva mu bitundu birala wetaaga kwongerayo ba security organization kuba kati nalabye ku CMY nga bebalinga bali mu in charge kitegeeza poliisi yaffe nafu ku bintu ebimu ejjaleeti ebirimu abantu okufa ku bintu bitaliimu kufa nga wabayituingo nedduka misinde presidenti teyeetaaga kukoma bukomi kukwata abantu basuspect nga naye poliisi erina okwongeramu amaanyi okulaba nga ebintu by'abantu ebikola ki ebikuuma kuba oba tageti ki oba ani abagula bakola ki tebateekwa kuzanyira ku buwungo bw'abantu bali ate tujjemu bino byanti bya kibanja bw'osoma lisiti yonna gye basomye kizibu okulaba abantu mu mwezi guno ogumu abadde mu nkaayana z'ebibanja bo bagwa bugwi ku muntu oli awanga nkumbiye agenda kupakasa kulima talina na kibanja omuntu n'atwala ayingiza mmere alye ne bamukuba n'emmere ne bagiriira mu lusuku awo wennyini ne bagenda batuuse ku stage ejooga batuuse ku stage ejjawo elementi ya government gyaleeta nti wakiri twebaka kutulo ekyo bwe kinaavaawo nga ya elementi yokka esooka wajja kuba tewaliyo kyakutaasa kirala tulina ba RDC bemmanya babadde naddala bamwina kwano gwange abadde mu bitundu bingi ng'alwanyisa embeera bwetyo kati bw'omugattako omwami Kateregga twetaaga okulaba nga kiba kyetaagisa kujjayo poliisi kuba poliisi batugaba police station post singa bazijjayo ng'oteekayo magye mu kaseera kano zaziddwayo eggulu bwe ziba zaziddwayo eggulu then tosobola kulilayinga ku poliisi yokka nti ejja kutaasa ku bintu byonna batemaatemanga abantu ne batta abakazi ne batta abaki basiraamu poliisi terina kye yakola paka pulezidenti lwe yavaayo ne yeero buuku natandika okugamba wammambuulira ng'ebuuza muntu ddala wa bulijjo era bwe yavaayo ne bamubuuza nti kakati lutalo ki lwolabawo wakati wa Tumukunde ne Kayihula n'agamba abo be bazibu institution zonnamu era yamala nga bombi abambudde n'abakola ki n'abazza ebbali so solution eri emu nti oba bakozesa busaale oba mayinja oba butida balina okunoonyezebwa mu bwangu abantu batandika okufuna ku buweero wotuukira bagamba abantu nti nammwe mwerwaneko ng'ate muli mu kafyu abantu bajja kiro
ngairo diyo ye kuma bagambye nti mwekuume ate kwemu mubeere munju kati omuntu agenda kwekuuma naki every committees vote bakkiriza okukola foot patrols fine Siraje katono nnyo nansenya okulya ekimu abantu balema okukkiriza kafyu era twabagambye oba kale mmwe muli bamputtunga kafyu temuwulira temutambula sekinumu mutambule mu bibinja kubanga abali mu bibinja babatya tebabalumba olobolangiridde lutalo lulala ne bannamawulire Siraje ni kanseseetuke oba ngende wa Romshana oba wa Aisha nabadde mbalaata nga mpa ekyokulabirako kya Romshana ono Romshana yagamba mbuye expert mu kwogeza emizimu emizimu wamwe muji waki nanka busabwe bwenkoko omujita kalimbwe notera kunyina yogera kikiri oba ekinankani kino kipira tino chocha no chocha kunyindo wali ngogera emu ku challenges ezisinga obunene mu nsi si kubwatuka kwa bomu ne kumanya baki abakubye bomu eno era basaba biki kyenavude ngamba Romshana yali abalaata wano mu muzimu bwe gugira nga gukuga ndi nze njagala kino na kino mweyembeera kati abatema abantu ngenda kuva Masaka omulundi guli twayina Greater Masaka twayina abatta abantu mu Entebbe ne Wakiso area actually chazo no mu conspiracies aina kyeyanzibula amaaso yabuuza tinayeba n'abatta abakyala ne babasonseka ebitimu mbugo babasonsekayo bya muwogo bya mululuuza babimenyawa it does babijjawa biri mu area ki owa intelligence agenda asobola okufollowinga pattern nti is there a pattern nti bayina ennimiro ya muwogo eyewa Katerega gye bamenya ebiti bayina abantu bano bwe babatta babatuga entuga yemu babakola batya because it sounds callous but nsubira intelligence okudrawing out ekyo kyonna nemala ne creating a pattern Mwami Museveni bwe yagenda ne exercise book n'agenda n'atuula n'abatuuze n'awandiika mu notes ze suddenly embuyaga ey'akazimu n'ebagoba n'ebajjawo kube waffe ku kyalo kwabangako eyo embuyaga gye bagamba nga mbuya akazimu nga yeetooloola bweti n'esitula obutebe ne bugenda akasioroora ne kigenda kati mu mbeera eyo Entebbe embuyaga yabagoba n'ebajjawo what happened who has a report on the previous killings are they similar killings were they political is someone making a statement is this robbery tuyina capacity eddayo netuli emmere netukkiriza n'okukkiriza batte by the way sometimes callous state eyinza n'okukkiriza negoberera Romshana neka akatumuleke agenda akola ekikolobero kino tulabe gyava jadda gya reportinga yawadde kibazo reporti nti muwanga mumaze kakati tusigazza gundi eyasuula ebibaluwa n'ateekako n'ennamba z'essimu because people forget bano basuulanga ebibaluwa ne bateekako n'ennamba y'essimu nakyo ne bwobuuza Katerega ajja kugamba nti be batta babajja kwa amasimu aye tebagajjaako yes so babajjako essimu ne bayinagaza egoberera amasimu ate bw'omukubira ono yamutembere n'essimu ng'agina agamba yenjiina. So what is the state telling us? Have we arrived at a point where the state is as hopeless as Katerega projects the state? Banange nti efe abalagana nammwe nti tuli bakuuma n'ebyammwe gutuyinze mwevireyo n'amajambiya n'embuutuuli wanika yabagulidde fulembe mwevireyo n'amajambiya n'embuutuuli mwetaase police tesobola kubeera mu buli maka. Are we at that level nti ekyalo nti twetaase bano ba Boko Haram baatulumba twagwa ku nnabe? Aisha Peter okuva
president yakola State of Nations address nasalawo nengamba nti kankole critical analysis of the president's speeches okuva mu 2017 17, 18, 19, 20, near 21. And I have studied them, and my particular interest is on security. In 2017, nga bamaze okutta Owekitiibwa Kaweesi, the president said that unfortunately security forces have been infiltrated. Police. Okay, police has been infiltrated. Yagamba security lekagere ekigambo kyakateregga has been infiltrated and compromised. Nagamba Kayihura Teresa police yo. That's when the word Kawukumi started, and it was the president yaletamu ekigambo kya Kawukumi. Okuva mbadde neebuuza okuva president yakkiriza mu bigambo bye nti security yange bagiyingidde nebanoga nti police is part of security era goli chairman wa security and that chairmanship eri comprised of police. Kuva ya president yakkiriza mu bigambo bye nti bannange bansensedde era Kawukumi mwali mungi kiki ekikoleddwawo okujjawo Kawukumi mu security organs. Was Kayihura the only Kawukumi? Or was he Kawukumi? Or was he Kawukumi anyway? Kubanga tetufunangayo kukkiriza kutufu kudaga nti Kawukumi ngo talina yali Kayihura yagenze. Kayihura yali akkiriza kamalirizo ja kujalindako. Kayihura yali at the head of the institution. Kitegeeza tibaba Kayihura yali Kawukumi. He had capacity infecting police yonna okuva wansi n'agijuza Kawukumi bwaba yali Kawukumi. Bwaba Kayihura si ye yali Kawukumi obanga si ye Kawukumi yekka, efforts ki ezikoleddwa okuva mu kiseera ekyo okujja Kawukumi mu security. Sonaba kuziraba kino kikoleddwa nyonyo dramatically ekibaddewo tutereze kuba president waviirayo okwogera statement enene nnyo bwetyo nega nti police ejjudde Kawukumi eri infiltrated and compromised. Who was infiltrated? Bani abali compromised tukozeewo ki sina kye naalabye ekyo bwekiteeka wabbali president n'avaayo era n'agamba olwo baali basse Kiggundu. Bwe batta Kiggundu president n'agamba nti omanyi abasajja bano these criminals babadde bakola obumenyi bw'amateeka eyo mu byalo naye kati tubalwanyisizza nnyo ne tubafunza ne tubagoba mu byalo kyovula abaddukidde e Kampala. Kakati all of a sudden it is byalo crying si Kampala. Bwabanga mwalina system gye mwali mwazimba emabega kaawo eyali egobya abasajja bano okubajja mu byalo, president natuka n'okujja neyeewaana mu State of Nations address nti tubafubitiriza tubagobye tubaleese ono eyo statement yavaamu 17 points zeyogera ezaali zigenda okukola ku security, omwali ebitaala, omwali recruitment of LDUs. I'm surprised the RDC is still telling us here tibagenda kuwandiika nenga president that time bali mu kuwandiika enyamwe talina siringi. Government ya siringi abasomesa ne siringi abasawo temulina siringi kuba LDU bameka be muwandika. Wa president yagamba nti tuguddewo tu era ne mukola wano TV zonna ziwandika muwandika kakati bawandika mu Kampala Metropolitan. What happened? Bawandika all over by the way. Be mwayingiza kiki ekyabaawo system gye mwali mwateekawo. President natuka okujja okwewaana n'agamba nti ebyalo tubinyweza biri gulu. What has happened to that system okulaba ng'ebyalo neera bikaaba wano gundi bwe yafudde bwe yassa omwana wa Katumba Wamala. What was mentioned was ADF organizing biki kyova olaba abasiraamu. In fact president bagana ntega these pigs bandi ku radio n'omusajja omu member of parliament omu nanzijukiza nali simanyi ti president lwagamba pigs ategeeza basiraamu
That's the MP said with me on air. Yagandi the president babagamba pigs abategeza basiramu. Ntera abayagala kubanyiza ngekimugambise kigambo pigs is to annoy them kubanga manya kigambo basiramu pigs kinyiza nya basiramu. Chetwalaba ba imamu abawalimu babazinyi kubaziikako na kubazuingako nabamu ne bakola ki ne battibwa. Nenebuuza Peter bwebanga ADF, but if it is ADF, why is it not shabiroza? Is it infiltration in the police? Is it a failed system? Jemwazimba yeganye infiltration yako nani njagala kuwa information ani njakubulo jakupira jakukirizo de kubanga naba muwe opportunity aku information kale nabadde nzikanya naawe somehow kucha police ekyo nze nga nkijjayo nti Sebutinde report erina b'ofiisa be yalumiriza nti baayazikanga ababbi emmundu mu Kampala enkeera ne bagabana omunyago. Kayihura bwe yajja n'abakubako enfuufu n'abazza mu poliisi bali mu bifo bya buvunaanyizibwa. Oyinza otya okuŋŋa nti abo tebalina kakwate na bijambiya bino? Ekyo kyange nga Katerega. That is the chairman of the security committee. Okay. Okongerezaako nalabye nabadde ndamunamawulire munnaffe ya specializing nnyo mu bintu bino Tom Maroba ng'agamba nti mu poliisi mulimu elements si bali bakadda baffe Masaka betukola nabo baana balungi nnyo naye poliisi generally nti mulimu elements eziyinza okuba nga ziyina kyezimanyi ku byebijambiya ebyo tekubanga bitera okugirako omusimbi omungi ogw'okukola ebikwekweto. Oyo Tom Maroba munnamawulire wa Monitor. Wegendezi bajja kugoba kumpewo kubanga ekifo kyebagenze mbakikontrolinga nkwotinze Malaba yabiwandiisa. Actually ndaba ne wana abampereza banga nti tuyina pattern baade bagamba Romshan ono nga bamujjukiza nti mwami tumukunde bwe yali commandant wa CMI isu byombi yabibeera nti twalina bomu empitirivu obungi mu Kampala nti era that was a period in which commanders became extremely rich. Naline Romshan ono Katonda ansaasire nga twogera n'omu ku bakulu abaali ku bimu ku bitongole ebyokwerinda mu ngeri emboozi gy'egira naga nti baatuma ssente mu parliament nti bwe batumma ssente mu parliament the next week there was a bomb attempt at parliament and we went and diffused taga nti be bagiteekayo there was a bomb attempt at parliament and we went and diffused. We were granted every penny we asked for, and we were asked further needs if there were any other needs. Chabazo eri aliddemo waliwo kyojira nolanga singa nti yabadde bomu engali demonstration katolabe abantu bali alati because mu security eyo katawo ekijira naye ate mudemu eyo na chance negirako bamuwanga ne baba mutulo ne bapasinga budget mwanga yali tanagenda mu parliament yali ali mu but eyo situation gyotunuulira tunuulira buli commandant wa NRA UPDF yagenda mu operation mu Northern Uganda mugagga fugge so Peter, the war became a trade element. Peter gwe ne Katerega no ne Romshana actually chemugamba there is a likelihood waliwo omukisa munene okubanga n'okunyigirizibwa kw'abantu okuliwo kuva mu intano kuva munda nga nabana bakaba bwekaabya nenga kamasu bakateze kanyeebwa akategeddwawo okusobola okufinirako omuyiggo omuki omunene ekyongo okimaze si ekyo kyennyini naye nti tokibuusa maaso kubanga waliwo omukisa kiba kitegeeza kawukuumi mu poliisi akyalimu simbafa ab'e Masaka bakamanda betukola nabo baana bato naye mu general kyogamba manya Katerega Mamadi kyogamba kyeŋŋamba bwe tuba tukuba scenarios tukuba ebifaananyi obuzibu bulayika buvaawa awayinza okuba nga wava obuzibu weewamu
ku basajja ba President Yoweri Kaguta Museveni abayinza okuba nga baagala ssente nga beeteereddewo embeera basobole okubateerawo another operation oba eri emu yali ow'Embule endala simanyaani zibeera n'amannya mangi nnyo bateekewo another operation ng'erumba ki Masaka bafulinemu ssente ogw'omukisa gumu. Naye mbadde nkyayagala kumalayo ensonga ya ADF. Nze neewuunya Peter bwebanga ADF erina amaanyi agaleetera simaanyi netaddewo embeera ereetera abantu baffe okubanga bangi bafa mukoko abashahe abatiddwa naffe basalumanya ne bannalumanya bu gavumenti bulwezingako abantu eno mu west bafa bangi nnyo Bushenyi Kasese Kichwamba. President Museveni has engaged many fronts n'ayogera nabo n'atuula nabo bobalirira buli buyeekera to the extent naye asinga okukola ebive ku nsi kuno. Actually assuming nti buyeekera ndikwe ADF singa tukuba bifaananyi kuba kati nkubulidde nti buli kufa bayina explanation ekukola ki ekuleeta buli kufa w'amaanyi mu gavumenti afudde bayina go baga nti oba yase kino kyasemye bakikwanagaanyiza na ADF naga nti ADF etandise okurigroupinga era ADF yesse. Nebuuza President Museveni kikyafiirwa singa atulwa n'abasajja ba ADF okutaasa okufa kw'abantu n'okubonaabona kw'abantu. Neewuunya mu rebellion zonna ezibaddewo zazzaatuula nazo bonna atudde nabo abeene mu Teso yatuula nabo Konyi yatuula nabo Anira Kwena yatuula naye buli omu yatuula naye kikyavaako bw'atuula n'abasajja Kigundu tabeerangako wa ADF nedda Kigundu was from a different rebellion. ADF ina ebiwayi byayo tabeeranga wa ADF tabanga wa ADF nga ADF naye gurupu y'abakigundu era nayo yali ekolagana. There is another school of thought Peter Ayonza seri ntano gyensookeddemu. Another school of thought yerowooza nti osanga abantu abali ebweru bakolamu omulimu ono kyabadde ayogera tebanange twabonabona ekimala mu 1979 tetwagala kuddamu kulaba kirala kyonna nangamba yeekateregga wali ludda bawono nga twogera mu 2017 nti omuntu yena agezaako okukwata ku constitution eno okugjamu article was it 104B? I don't remember. 103 chikumi meka. Nti agezaako kujameninga obala w'essuubi ly'abantu abawulira nti balabika bakooye President Museveni nga bagezezzaako buli kimu kiganye ng'akasuubi ke baali balina kaali kasigaddaako nti katumulindeko agenda kuweza 75 bw'aginaawo atulasa kiko nti anaagenda nga batuweezezza nga tuga nti bw'ona okwata kweyo constitution amendment n'ogiteekawo ogenda kumalirawo ddala essuubi ly'abantu oyinza okuleeta obuyeekera n'okubonaabona kw'abantu olwabo abatali beeteefuteefu kutita mu democratic processes abayinza gati ndaba naye yagenda mu nsiko 5 n'awangula naffe katugende mu nsiko buli lwagenda mu nsiko fe abantu tubonaabona nga tugamba nti bannaye twabonaabona ekimala don't create another room Katerega you should have joined us that time nga tuga nti bannange twabonaabona ekimala tetwagala kuleetawo mukisa mulala gw'abantu bayinza kwegugunga kubanga kisoboka okuba nakyo kisoboka nti abantu abaweddemu essuubi nti President Museveni kizibe mulwanyisa mu kalulu katukole kye yakola nabe basoma ebitabo bye bigamba ki notabali abantu n'olowooza nti abantu bagenda kuwagira kankubuulire bwe basoma ebitabo abantu abo kankubuulire abatalina musango n'olowooza nti abantu bagenda kuwagira bwe basoma ebitabo bya Museveni balumbanga can I make my point bwe basoma ebitabo bya Museveni n'abasajja be yalwana nabe bigamba nti twakolanga ebive okukyayisa gavumenti ne tulumba abantu ne tubatta ne tugenda ne tulumba ne gavumenti they are learning from the script of the President Museveni yennyini yagamba nti battanga bwe kiba kituufu nakiyinza kuba si kituufu naye bwe kiba kituufu kisoboka okuba si kituufu naye byonna tuprojectinga byonna tubikubamu ebiki ebifaananyi nti omuntu agezaako okuzibiikiriza obuwaatwa n'abagenda mu lutalo okulwana balekawo escape route nti omuleeba omuvumiikiriza muyike wano ayite wano adduke singa oba omukuba ne buli lwoziba amakubo gonna oleetera omuntu gati kaloba nfa kanki kanfe naawe ekyo nakyo kisoboka okubeerawo ekisembayo mwanyanazi at least tulina okulonda kubanga liri munamba sengako Amini yali president for life nga naye gwoyo oli mtu wano ono muganda wange wano ne Museveni waliwo okulonda abamu mwaka 1981 tewaliwo okulonda 5 years had not even elapsed. Let me make my final point. Another final school of thought gye mpulireyo mu bantu
nti bano ba big brothers gye bakomye okulwana ebyabo ne bafuna disagreements mu region ono ne muganda bwe bajja basobola okuba okwagala okuba nti babako bye bakola bikosa ffe abantu abalala ze njagala gamba nti omukono mu byonna either oba abalwana bali munda oba abalwana oba batutta bali munda mu security za Museveni oba bagala okulwanyisa Museveni be batandika oba ye ne muganda we bajja be bavuddeko okututta byonna omukono gusanga gusigala mu kusonga mu ye nti must solve the problem oba ye ne big brother we batuule ffe tuleke kufiira bwereere oba agala yagende atuyambe tukole buli kimu abantu baffe bataase beewone oba kawukuumi yali munda yalina obuvunaanyizibwa obugoba kawukuumi so whatever it is chikomawo nga kyebayitanga waliwo kyebanyiga ne kifubutuka monde tali ekimonde kiba kimondo bakiki ayina okukinyiga ne kifubutuka ne kivaayo munda ffe tufune obuweerero it is President Museveni nobody else ampuliriza Gasimbagane era gwe tuvunaana yeye Gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Simba Peter Kibazo mu studio zigikwanjulira Full House Siraje Rubwama Ahmed Katerega Musaazi Aisha Kabanda Charles Romshana ne Muwanga Kivumbi Ndaula mweno temulimu affirmative action Ndaula agambye nti nabe na mirembe tubawa affirmative action mu Gasimbagane ne bannamawulire yabaze program naga nti mulimu abakatoliki babiri n'abasiraamu abasigadde Ndaula sebo temulimu affirmative action mugamba ali mu byo abali mu byo n'abakristayo abali mu byo n'abakristayo ebyuma bitogerera kaba bikola siba katoliki siba siraamu Charles Romshana omanyi eno field kati wano Charles is on top of the world Charles agenda kusi all the conspiracies in the world fall in place for him ne Charles owuliriza yogera gali kusabajja kutama kwebegere owuliriza kankuwulire nawe kati kansokere ku the political leaders ate okusinga nnyo abawakanya Museveni abagala Museveni agende because at a political level they dominate ground be bayina kujumbi ofuzi be bayina ground be bayina ekifo naye bo bawuliriza bonna bachali ntebereza bo bayina ki because kati bobanga boyina ekitundu councillors babo chairman babo MPs babo nibiyogera ku bukiiko bwa security otuulako because chairman wa LC5 atuula ku district security committee egombolola bobanga ajikulira ye chairman wa LC3 babalonda Giso is a secretary right so ayand bobanga wakoze ngazo systems ezikora byo yito bukiiko bw'ekyalo bwebukola ku security aba wakanya Museveni nga be bayina ekitundu kino kati banda badde bayina tuwandi badde ngogenda wa Katerega Musaaza akuwe because system emuwa bano be bagina politically batolaba nabo bakyali mu anyway let's go back to Masaka and Mbarara mu ntalo zonne ezakajjako ba president olwa UNRA Chikosi Malum yali erumba Masaka you remember eno yabawito jo kulutwana abalala then Fronasa and the other groups bali balumba Mbarara but even then ne NRA bwemala okufuna mukumanyi bweveka sese yajira Mbarara nejira Masaka course zajirema teyazikwata because I don't think into all barracks Museveni je overrunning enyingi yazi surroundings ngazimulemi uko overrunning that's not the strategy, maybe it's a tactic kati so but you still see that center of gravity y'olutalo mwezo biri it was Mbarara and it was Masaka chovala Museveni was funa then ayingira politics ebya peace talks nebirala ebimwa legitimacy. Now let's go to intelligence. The British I think we also so kufulumya nti bomo enatire yabike ku airport Kabul and they were saying kiri critical, the stage is critical
tekyayiseewo bbanga nekola ki neyabika ekitegeeza mu bali abagitega babadde balinayo omuntu and so oyinza okubuuza but wakomyewa why didn't you stop it nebirala now tewanayitawo saawa 24 omibyala 8 ate nti plana bamukubye mu drone bamaze okutegeera wali bamaze okutegeera yani andindiri bamufunye ande drone ne bakola ki ne bamutta kata osobola okubuuza mwasooka kulinda bano batege bomo mulyoke mute plana mulyoke mute plana kati byonna bibeeramu. Now there is this notion of kawukumi anti wentinze bwenjitegeera manyi mbadde ninda kiriwe kigattira wano genda maaso kambalize mbali tuli ku phase ya 9 naye boga ntudde ku phase 1 tibukani kati kawukumi president abera ni assets ono mukuru Siraja kuga sorry Katerega akugambye engeri gye tuba infiltratinze bawedde sebo gambye ekitegeeza nti mubali abatema kati walimu abaawe anti-infiltration those are technical these are technical words engeri gye tuba infiltration kitegeeza mubatema either mu intelligence yaabwe oba mbabawe ebijambiya oba mbabanoonyeza assets oba babatambuza oba whatever it is. That's what infiltration means. Nto abeera namwe nga naite mukoze eki and indeed that's how security operates. Chovala security is patrols. Security is kuyingira museri omulabe. Now katika ukumi mukuru Museveni abeera ne assets ababe na nga Simba gane nyina y'omuntu wange is X oba mu radio Simba oba wano nga these are his assets naye nga bali mu gang zaba bemuyita amenyi ba amateeka those are assets abamuwachi abamuwa intelligence. Now naye ate ogenda okuya kale keihura kankozesa oyo gwe bayita kawukumi abadde akolayo operation naye ate bebasse police besse bebe wateekayo gwe president oyina ababo police we kuletera report we ugombulwa bani ogirawo ogenze nga kabusi no president atagenze ku busi nga kumbi warogwa akola ki warogwa akubiro bakatoka lya kasema kakatoki naga hayi kibazo kikyecho olabaawo na kyenda bawo no kyekyono kino ate bampadde report naga muzeyinze wendi ndabye kiro na kino kati no manya this is counter brief nenga muntu wachama chokola abantu abatera kubeera bavu nnyo batera babeera bakadde abachapati bana babuna rugezigezi batera kubeera bakadde because babeera ba mazima those ones they use for counter intelligence hananga mbanengeze kunonya babijambia oseyo bameka na akata yo 13 ogenda okulaba nga mwenda kwawe basse bukadde bwo nga bayivomabo abechama ono bakubye oba bayina kumpingo nga base katumba naye abade bavuga pichi abanga bakola gebifaano nga babo bubateka underground ate bo batidde ono siyo kesi yono ukonde gwe bakuba no mnangaza bali saka genda mmanya yamala naga nti security forces zakozeemo obuzibu simanyi bali information kwe tukwatagana naye mnanga oli agambye nti tobyejjuse kati nzalambi bali so now omushano olugambo anaiso gide manyage kati therefore the mukuru Katerega at what day cause he's taken kali ku ground na akatuina cruise kubali naye cruise tuzijja kwabo because babakute bali mu emitendera grade 1 grade 2 kati grade 3 ye bagamba walo abatutuma in other words bobanga antu walo abatuma kitegeeza muba mbeebu because sai can't admit nti kibazo ya ntuma ngasinze nkoze eki ngasinze ndi mu operation naga katbayina cruise but cruise zona wozeraba zigenda mu politics it's now becoming political hali ne chimpa third area the third area ntituli mu insurgency these are insurgency or counter insurgency operations. Now I will give an example kunyora kino gendo tunuulire
study soma wetegereze nnyo mukulu Museveni bawadde emidali mkuwa yawange emidali naye waliwo beyawange emidali nga bakyala bakadde abaga bamuyamba mu lutalo mama chama nga tona kutuuka kwoyo they are ladies, old women and men beyawange emidali waya katongo baki that is a certain category naye nga agamba bano be bayamba kuzimba lutalo lwa NRA wano mumutunulira bakano ba brigade abani bana bali bakube munu naye nga abazimba olutalo benyine be bali abakada ababeera nga ki ku kyalo. Now singa UNRA yafuna list ye briefcase yeyo yandibadde batema you get, because that's how you eliminate insurgency. But you kubisa amasasi you later complications, those explosions zileta complications naye kajamba jambi akatono ngo yitira byamataka byamba rogo bichi onenga wokoze eki ngo nga oba maze. Now example je badde nkuletedde yo omukyala Malita omulaba AGN ki naye walwa yangamba nti abayekera recruits nga bayingira mu nsiko bayitira nga wuwe nga Lumonde ali ready because mugenda kutambula kilomita nga 40 muyingire mu training camp the reception so unosanga Lumonde ali ready kiro atenga azanya ngo musawo muganda byonna yali abikola but nga UNRA abantu bonna ku kyalo badduseewo naye nga yewaali n'akaana ke obakazukulu obaki kati nga bamajja abayuenera bajja ne bamuyitako labaye mukadde n'abate baana bange nzurukirewa nga ali Lumonde we but mukironga amanyi kurekurutse bajja nga afumba Lumonde nga ali ready bali nga amanyi ngeri je bamupiking nga ngeri ya science nga bakola ki nga bateekayo genda osome mama ine uno Christopher ine engeri je abatwaliranga chai kati oyo tosobola kuba NRA system nga tosose kubona because one she's dependable ahita genda kuba wabuto because oyinza okufuna abafumbire mmere mu transit nga wa mulabe nga wa UNRA bite mukimanyi mu ba NRA buli ayitawo nga afuna dozi ya buto ne mufira mu nsiko. So in insurgency operations awo mbanga mwina list yaabwe mbateeka wansi counter insurgency operations namwe mba munonya baba yekera nabo bayina mu ababwe arebo mugamba teke mu makomera you will have a problem kati jambi awetandika nga bali batema bamwe nabo nga mutema balala so it can get worse and indeed ora amasakangere jenji kuwadde is a center of gravity mu ntale zibaddewo in terms of history. Now so if it is insurgency yes if it Jambia zino tuletaaga okuzikodinga it is insurgency nti Jambia yatemye wakaterega efanana ne yatemye wakibazo absolutely kati byo ino okutunula abani be batemye how do they relate in the village, how are they, because waliwo kyakuwadde ntugenda kurecruiting mitwalo biri mu something of course back recruiting eri katugaba na bagenda okurecruiting okufuna abantu abo you need an infrastructure. In other words wogenda kwa ndi mukulu Museveni kyosookerako kati kuteeka wansi infrastructure emuwa abantu emuwa those recruits because anawangula olutalo luno olujja yo yasobola okurecruitinga militias kyonoza wachiraba mu like allow me finish this wachiraba mu Teso wachira the Arrow Boys nebirara amuka nebirara so there was that political system. Now look at the Joe that's the other Friday gwali tukubiriza nga wobuza ku State of the Nation statement ya Museveni jagenda okuwa you remember nenkugamba yayita Lokechi ngabo bampitanga Romshana ne bampemboku nga bagalanzire mu wanji kalo na Lokechi ninga bamuyise iye bama Lokechi nadamu ngo mukiga you remember me telling you that and then after the speech Lokechi walwengerije yagenze ibina bibiri yawo kati that is command oba yagenze naturally oba yagenze artificially whatever the way he went but you are dealing with operational command kati you know kutunulira next if you are looking at trends ezijja the decimation of the infrastructure kuva wansi ekola intelligence neje wamune command okuva wagulu engeri gye bakirira in terms of history wamu nebirala. So in my opinion jetulaga is insurgency and I agree with Aisha the cheapest method is dialogue but the other method is kuwatagana
ampuliriza gasimbagana ne bannamawulire nagambye nti kati bano bazanyidde mu kisaawe lw'omushana gyanyumirwa okubeera Mwanga. Some of the questions unanswered zikyali nti tubadde ne weeve efaanana bw'eti abantu ne babatta e Kampala ne babatta egindi neetebeerayo solution ne tugattako ebirala abantu balwawo okubikoonako n'omukyala yaweereza wano message naga naye bannange nti mwe mutuuse ku bijambiya nti naye our security has been compromised to the level that mu kitundu kya Central Buganda tokyasiba nte ku muguwa nti we have been retreating economically tokyalunda mbaata tokyalunda nkoko tokyasiba nte ku muguwa bana any type of animal bazibba ne bazitwala omushana ono n'atugamba nti andi banyanyi baabwe eri bazirunda na AK-47 nga kiwulikika ng'ekyokubalaata nikitegeeza nti this area we are talking about okutta abantu ye pinnacle ne people's security and security of property has already been compromised to that level. Kati kisinga Mwangajja the other time I challenged you Mwanga yateyaliwo at where that owage nanonyereze butambala ani ayafune ente za mukulusale ze batalia Mwanga in terms of percentage. I think I elaborate one day nayogera ko kukyokube ente ngamba mu kitundu mama Aisha bagala nti lw'omushana muweeyo 10 ayogedde bulungi nnyo naye Kateregga kantandike Kateregga ono yalonye ku point nagiitako ate nzo kutuyamba okujjako theories because let's soke to same position nti tuli ku theory kutebereza and the stability so I don't think stability sitting I don't think, you know, for another day. Kateregga yinza okumanya agambye carefully tiwayagala okujjako government nakivaako wayagala kutandika buyeekera legitimately wayagala kutagetinga kujjako government lw'omushana agambye nti ogenze mu center of gravity ye Masaka osooka kusala abantu era bw'osooka basala onoobaraalinga okuwagira ng'obatidde maama taata oba going by Aisha's theory because zonna ziriko nti kesajja daga nti you can cause insecurity noba conscriptinga ne batyayeeka noyakatugwegatteko lw'omushana naga nti eyo ye political base ye center of gravity bw'ogikwata oba okutta ekinone nolwekyo ekyakateregga kikuyambako kimu nti teri initial movement because see the parallel Kampala webakuotinze ADF proper ebadde targeting a specific targets until recently nga nebobeera mu mmotoka nga bagala kutaggwe ng'olinamu n'abaana bo bamugwe ekyasi ndoza we batakirya Kagezi balinamu abaana nga tebalina na rakizale ekuba randomly nti abali omubona mu mmotoka tubakole ki tubatte. Secondly, their method of operation, a serious movement, tibakyakozesa AK-47 bajja ne bagamba nti Charles Rwomushana tugenda kupigana wali ku street ne bakonayo gwe because bobera mu motoka single handed nga bagala okufuna nga ba upgradinzeko capacity ne bagiteekako ka grenade towona ne bobera ne patrol zine bili they can still be effective. So osalamu oyiya method zino nozitunuli aga really ani gwe bata then Chiwomushana naga nti okay if you have contacts mu byalo nga they are your key assets one bikiba true
contacts zezo inside you Aisha Kayukumi kyagambye contacts zezo Kawukumi asobola okuzimanya namanya nti Musimba Kawukumi ye Siraje n'olwekyo najja knocking off Siraje. That would be a serious person in that capacity. Ekyokubiri nti you are crude okozesa jambia. You know, you want to kill na yo okozesa ki jambia omuntu alina capacity engeri eringa ebonereza olusiba kuba n'emisumari mu mutwe bobo ina capacity of kind of sophistication tosobola okugenda to the extent yali omushana n'ogenda mu system yoli n'omanya contacts ze mu byalo naye okozesa jambia. So omuntu alina that capacity either toyina byakulwanyisa oba onoonya kiri quiet ekirala. Do you want to sound so savage? And therefore your war is psychological. To wage a war, call a point, and then maybe be talked to. In the Chovalaba, I dismiss thinking a single Kubaonindo was a one. And what a coincidence. Nti wobiretera wogambira nti ato yagala kurikurutinga wo mutwalo because ozo nazituwa parallel ona gamba mu byalo Makiu try wano ne chasi ne twogera mu Central Region and Masaka inclusive baatekamu emitwalo 214 nga tunatera ogenda okulonda nga zonna zaali local defense units. Okay? Kumirembe jakare gwe baganti yali Kayukumi yali recruiting crime preventers 1.1 million. Era crime whatever era 1.5 million bali inherited by UPDF. Teyagenda nabo no yebo yava bebali mu rutalo okugoba Kawukumi abatwala kapa obusobozi obwo teyalina police batwalibwa jeri ya UPDF. Kakati oyina ku kyalo olike nako edu enayo crime preventers oyinayo that capacity. Now twebuza capacity yoyo nayo na recently President Gaganti kinzize ku Cruel methods yaganti let me give you this information kati botan ko kutema chiva mu politics because chovolaba bwanika nabalala bakuyendere tufa so oboyi no kuleta amaje negava kutaka ko ground zigabade ga dominatinze wosubira omulabe inabaduzo yino kumano balinge jo yino kulijjayo kati bolije yate jo lije owoleseyo vacuum so nayinza okuchikola no nga yagala omoving amaje. So you need those LDUs, but you are not even very sure and LDUs boleta Kawukumi. But the larger issue, ntwalo omuntu go badoina underground gogendo okujjayo ona ateme batano ni kimuyambo okuleta okuleta abalala n'abalaba na nono naye kumbe naye abadde mu network yo. Yes, so let's assume it to be very complicated to that extent. Bebate wachiso because kibaddewo katustudying scenarios nti ebye wachiso, how did wachiso issue get resolved? Nchinabuuzizanga tutandika. Okay, yatandika etya yaggwa etya nagenda Masaka ne defense committee nga tugenze we waliwo ebi ne tutambula mu byalo omwo interesting stories ngazikubuulira ngabaga nti bano lwe batema patrol tezibaamu. Bamanyi pattern. Yes, until story lwe twagijja kufa kwa Kaweesa toga nti no ono deka Kaweesa lwe baamuta waliwo head count for policemen tegeeze eyo neyo mu kitundu ekyo and it had been that head count yali eyongezebwayo etekebwayo naye ng'eyongezebwayo emirundi 3.
n'olwekyo nze njagala kulowooza we benefit more betukisa ku state nti yeeyina okumanya n'obuvunaanyizibwa kubatema. Nze my conclusion we are safer by nga tukisa ku state from my analysis nti eyina obuvunaanyizibwa n'okumanya n'okukomya okutema abantu baffe. Maximum agitation mu Buganda endala eriwo nti okireeta at a time nga munatera okuddayo okukolawo a huge political agitation ku mailo. Because it's going to be really bare knuckles if we ever go that full length politically. Kati mu mbeera eyo oleetawo bino two okireeta at a time nga region eno literally yakurejectinga politically. Okay, era ng'okya all on zaita assets eva kuziri za wansi zino your political assets zali completely destroyed. Kwakati mwe wamwe bagira naye waliwo abafakiloti ngati nabo balina strategic position. Namwe mugenda okuwangula kumujjako that political base kyava mu violence. Wamwe mwagikola wasimu mwagikola but Museveni aluzinze Buganda because of violence. So nze my analysis ku mbeera eno nti siraba stampede eri Masaka okujjako tu if bwana ono nga bwe tumumanyi ayina remotest attempt nti waliwo genuine rebel activity reaction yesi yakusindika bamwine wanji bamwine byamusanze. No. Nti genda bamwine agende ku byalo eko Katerega agende mu kuziika atukiikirire agende ateke ukyalo ku parish if bwana Kuba is convinced nti awo waliwo genuine buyekera siba Katerega with due respect if Museveni is convinced beyond reasonable doubt. Kakyotegeeza mu Northern Uganda tewaliyo RDCs. Waliyo RDCs nga waliyo insurgents. No manji gwe wakolangayo. Wanji? Osobola byogera kuno. Why? What does an RDC do? No, you know. You know, let's then won't have if it meant castration Tanakasa I would tell you I did it. So kunkanga sana. What I will tell you is however you see, don't reduce my argument. The RDC is not the focal point. You know what it says Sitegeza tite wajja kuberayo RDC. Don't literally interpret me like that. Response senga Museveni genuinely in the army now as we speak. Yes. The level of movement nga Ugandan nti your center of gravity nga na yachimanyi ye center of gravity y'ebyobufuzi. Response yayo Kaguta Museveni the man the general teyandibadde nga gyolaba. So the bigger question information njenjagaddeko kuwa honorable Mwanga nti yes sinagama tukyatebezi tumanyi nti kiki yadde walubisinza kwogera wano naye ebiriyo siba RDC oba RCC bokka ebitongole by'ebyokwerinda byonna n'ababikola. Yes, you see si kubayo nenze nebo ngamba waliyo ne waliwe e Masaka they have a full. We have now reinforced. They can even do a Kasaka. But you see, the Museveni, you know, mwate mumanyi okusinga asha manyi nawe amumanyi ngogenze where he thinks is a center of gravity and you threaten kwa ye bino byobufuzi abimanyi bulungi nti ebyobufuzi oba economics don't matter as long as oyina emundu gwe decider ng'osazeewo otana abantu be. Okay, and is convinced you are genuine rebel orolinga naye mu totality. Era senga ayinza n'okugamba nti nshiftinze mu camp ngenda kusulako e Masaka eno okumalayo kaakaseera. Kanzikanyemu nawe nga nyongerako kano wano bwe batta abaana mukeekalakasa akaliwo
oluvannyuma lw'okukwata Bobi Wine omukalu. President Museveni yavaayo n'agamba abaali battiddwa baliyirirwe. Naye bwe yali asoma lisiti ye n'asoma tebakuba ennansa naga nti abo b'ennansa nasijja kubaliyirira. Kati ekitegeeza nti waliwo waga nti abo kabagira bafa abo ne bafa. Waliwo waga nti abo kakibatuukeko. Isimu wanga Kivumbi nze mbadde nsuubira okuwuliriza mu ggwe. Ntono asoose okutema omuntu emyaka 79 bano boolaba be batema texture ne kala yaabwe agira gwe. Yes, because atemo oli n'abasobola okukola ki n'abasobola okutema. That's why bw'oba omunoonya definition ye olina okumunoonya nga force eri serious oba it is from Museveni or Museveni. No anti kyegamba nze ene force n'owekijambya babanjagala anfuna. Okay? Wacha kulese. No, kyegamba nti babanjagala akola ki anfuna. I'm not in any way complicated. Nendaga kugamba ekintu kimu kyasi nti eno work obontegeera nti this work I don't sijiraba ng'omulimu ogukozinga the necessary state panic gyenyandiwudde nga one eri mu kitundu choice center of gravity. Okay, and buli akitwala because you painted a picture. I'm on your analysis. Tibuli atwala Masaka abatutte Uganda. That's true. Will force a communication. And you want to analyze that and say response y'abakulu osindika ab'obukiiko agencies zagenzeeyo and you are now in 20 people dead. Okay? My friend. 22, 23, 20 plus dead. And you are in a Museveni setup. Nga tabinako knowledge how they die. Abina. Anti ngabendi how they die. Atenga kategana yaga nti mainabo nayo twakoze statement enkulu yakatera gali wanaga ebestaba yogera ku mpyo enkulu. So at the end of the day I see more of a work ngekolebwa. The question is tiababikola eimu yabwe erichi because bebo and I'll stop in that Uganda nti bebo bachi bebo nechiko chikuko what's their aim, because one waliwo unresolved issues politically ate togenda kuzimalawo issue okujjako ngoza addressing through an open dialogue oba not through a genuine political process. One, Katwazone issue, the Sirozant Neya land is the biggest issue. Because one, some of the people Wagamba Twaga go Mairo land, Baguze Mairo land. Bananyini. Okay? I'm here to see them surrender. And they've been land grabbers. Bagura bin the land. So that is where the center of gravity is. But the actual contest everyone wafe. Bwejo gamba yeri political. Museveni lost a center of gravity politically. Did he? Did he? These MPs right now, possibly he has regained. No, you see, you see, it is okay. You see, Ebutambala. Osobola nze ne Aisha tuli opposition. Okay? Osobola okucalculating ebyekijinga no compromising Aisha ne Kivumbi. But are you sure people who voted for us or ideals bakiriza nabo bafunye? Era bajja kujjayo Aisha bazeeyo muki until we balifuna ekituufu. Bajja kujjayo muwanga bazeecha. So nebo banga ono MP ono elite omufunye wano gravity y'abantu amanyi parusi yayo. But they need a leader. No, they need a Mwanga, we need to get out of here. Yakubuuza nti nga chairperson wa Buganda caucus bakuwuliriza nti gwe amaaso go ne gatunula ne gagamba nti ekizibu wano kiri ludda wa. Ati kati nze kikuga nti ekizibu Museveni. And it ends with Museveni, starts with Museveni. Museveni has the infrastructure and nze sigenda kugamba nti speculating ngambe Pokino genda okube ngoma ani sagalamidde. No, Pokino abiwangwa bino tabigenda bibamu. We want one thing. Museveni
should save our people. Sawa yakuba gwanga mujesi sagala agalamije. Gwanga mujesi ate ne sisa ya gwanga muje the person, because we are not going to have abantu babata mu cycle nga shifting agriculture no bate wakiso no ga akati ogenzeko Chagwe no ve Chagwe kakati ozeko Sembabule no December as if you are killing your children. Nga gwe president gwe tulonda sebo wechitiibwa. So fe tetugenda kubyaro omushana. Government response. You see, tuli wano as panelists and as discussants. Tunonya definition ekizibu kiki. Naye wakwantu ina different positions. Katono politics. Ono politics ya kulira Buganda. Naye wano wagamba tambula ng'Omuganda. Right? Katono ayogera ng'Omuganda. Ono gwe akulira Buganda oyina networks ezituuka ku byalo. Who is responsible? Kyetobaddeko. Your duty si kujja ku discounting Aisha byagize. What information do you have? Yes. Boganga Museveni nti yatema mwana yes Museveni yatema lekerawo. Obaiti jambo leres obaga simanyi. No njagala kugamba ekintu kimu gwe kyagala nti nze nkulira Buganda politically. Yes. Nebemba nkitegedde, but at the end of the day tusokemwe ba false analysts. Namwe tuwaga nti ebyamwe bimwanalyzing nga si bituufu. The actual analysis points a finger at Museveni. At Museveni. Yes. Because ani yali densanji ke kayimba fuke twayimbanga ti nga fukumula buto asime buli omba amukebera mu lubuto go wali densanji yasimani wangwale yafukumulaga ntemuli nabamulabanga mwana bamulabanga nsanji mwali kati ffe nayagadde Dr. Bed Bwanika Munansi twagala akutte ekintu kino nga takitaddemu politicization. Singa tulina abakulembeze ng'oyo ne baba mu opposition. For us, you see Katerega, we are not politicizing. You go and hold the press conference as akulira Buganda. No, you not order me. But why didn't I? Abantu je bali bafa. Okay. You don't masquerade around. Go and hold the press conference. Nze Muwanga Kivumbi, chairman of Buganda Caucus. Museveni go ina jambi atema abantu gendo gitereke. So no nkugambye, nkugambye. Nsanyi wabalo katwitike nasoma ku weekend ne kanyumira. Oli yateeka konti ekizibu kye tulina nti ekizibu kyo tekimanyi nti kizibu. N'ateekako amasomero nga abaana batudde ku bubuloka, ebizimbe bigenda bagwira, n'ateekako enguudo ngambi nnyo, n'amala n'ateekako ekifaananyi ky'ekizibu kyaffe nga ye president wa Uganda. Nga nti ekizibu kye tulina tamanyi nti kyekizibu. So busumana n'ekizibu nga ekituufu kyo Katerega ne booneegaana. The President Museveni is in charge of the national security. Gwe bw'olaba. He's in charge. No, that's the law. He's in charge. Duty. Yes, that's his duty. That's his duty. Ateko kumala ebizibu bye tulina. I agree. Engeri gy'oyogera, you are speaking in oli mu safe wetwala mu safe corridor. He's in charge of security. Therefore ekizibu akijjako. No, we are asking who is cutting. Si ekibuzo ky'omukulu kibazo. Who is cutting? Said he's in many. Abasajja be. But he's the chief. Yaman CIC. Chief in command. Akulira security. Yagamba nti abasajja jabe aba security kyekizibu kyaffe ate babe yabayingiza yabasasula yabakamandinga ajjewe ekizibu kyekirina wano. We are not to go. Tulabanga wonkyukakyuka mbitongole byabakwerinda naddala mu poliisi eri omukwano gwange abamumiriza abagaa nti muyinza okuba nga yonna gye mulaga walala bamuyita Samwiri Musoke nti naye wano abali mu byokwerinda bayinza okuba bali mu kusuubula nga basuubulira ku nsingo zaabwe basuubula abokwerinda basuubula baani bayoweri. You see, all those things, everybody can bring a theory. Chovala for us, Peter, for us tetugenda kusaba Romushana, tetugenda kugamba Katerega, even Katerega, asati ya mukulu. Okay? The question is, somebody who can solve this problem, eramanyi, abantu bafa. By the way, you also an asset. Because yes. You legitimize him. No, chengamba. Yes, I am. You could say by extension. Ngenda kugamba. Asija kutongerako. Ngenda kugamba. Nti ebebe no sobolo bikola. Nefo omuntu getubanja kati abantu bafe Masaka. President. Bwana Yoweri. Ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire. Siraje comment emuyondoka legislative agenda. Bamuwanga balonchi nze nabalabye mbali mu luzungu. Batudde basibya amatayi. Comment yo. Eyo musajja weggaba mu katale agenda tesobola kumuvinga
nga tuli mu mbeera gye balina okugijjayo bagiteeke mu bangi ng'ate bo tebajja gigula naye nga twakava mu bululu nze nsubira abantu kati beetaaga okubeerako mu nnimiro zaabwe ne mu bizinesi zaabwe naddala singa katonda tusaasira lokodawuni naggwa tetujja kulya byabufuzi tusuubira okuba ne constitutional review commission nze ku byenalabye bye basuubira okuleeta okutandikira yanono nwagaba we yakoma bannange tubeereko mu nnimiro zaffe kyazira omushana yakoba olanya embula mukoro speaker bwe yazze naga nti abaayi agenda yamwereme kubeera regime mugaziye ku maaso comment yo embula mukoro basse n'amazzi nga bakozesa ekisero oli musajja mazima Aisha kumala ebbanga ddene aba gavumenti bagamba tebalina kigenderero aba opposition tebalina kigenderero babeera ku mpewo kuno kwe baleekaanira kati abasajja batuvudde ne tugamba nti ekigendererwa kyaffe kye kino mubikube mu ttooki mubirabe neffe bye tugamba nze ndowooza mukisa munene tugeze okulaba ntuwaga kubeerako n'enjawulo engeri gye tukola kasimbagane ne bannamawulire amanyi abantu legislative agenda luli nalaba alternative policy luli lwe waaliyo nandala nani bawandiika oluzungu lungi nnyo n'omusajja atudde kaleerwe kati abatunuulira ababuuzi otyo yes Peter era naawe oli part of the cynical elite mu nsi eno odidde ensonga enkulu ng'eyo n'ogiwanga ne saa mukaaga gumaze okuwera ng'omanye nti at least in defense of Peter okufa kw'abantu Masaka is primary ng'omanyi nti ku forum eno kuliko ba NUP MPs babiri oga nti mukyogereko in passing Peter nawe mbadde ntunuulira wano ba editor you see the media is heavily compromised and is part of also entrenching a dictatorship mbadde ntunuulira wano olupapula luno lwabaddeyo ne reporter teruwandiiseko wadde paragraph nentunuulira luno balwawandiiseyo awo kati nze mbawaddeyo paragraph edakiika gy'omuwadde ayogedde ki kaakati mmwe n'abaana bakatova kateregga sinikala gambye nobody yagamba ba Museveni nti you are bandits nawe stop telling Ugandans nga balina bibe bajjeyo political demands nawe bulijjo zooyogerako kitugende tulime lumonde it's the biggest insult simbagane ne bannamawulire basimbudde